flashlight UG. Ekibuuzo kya leero kiri nti Abaganda basosoze oba Abaganda beesosola? Maama gawalagana mu lukoola bwe tuli batutudde tuli gazimbira olusiisira. Baligidde mbonaabona lwaki nze neebuuza, baligidde mbonaabona ntya. Waliwo ebintu by'ekika bingi nnyo bye njagala njatule nfune n'ekuba nnyamba. Ate nga bwe ntegereza okusirika bannange si kulwa nga nzikirira ekimugunyu. Ekisooka nkyogeza luggumugumu be bakulu bange abo baafa mu ddiriŋŋanwa. Nga tebe baali badde batuwabula mu nsonga zaffe pozzi n'okuluŋŋamya ekika. Ate nga bw'otegereza emyaka giba mitono okuba n'abakasukko okuvubuka. Nenja okuuleka ggolofa ewedde ate nga mpya n'eitongwa yafiira ku ggwanga. Luyombya mbuusabuusa bwentyo oba yaziikibwa eyambikira yamanya kyakufa era kyeyantegeeza nze. Bannange tuli batutudde tuli gazimbira olusiisira. Tongwa Yekolera ge gange musiibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Nyambaako ntambulizaako obubaka bwange butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwakunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Ekibuuzo kya leero kiri nti Abaganda basosoze oba Abaganda beesosola? Waliwo eŋŋambo ezitandise okubungeesebwa jjajjaffe Kiwutta ng'agezaako okusiiga ekifaananyi nti Abaganda basosoze, Abaganda bantu babi, Abaganda beeyagaliza bokka, Abaganda tebaagala baggwanga ddala, n'ekigendererwa mu kyo ayagala kkozingawo genocide amawanga gonna agasukka mu 5 mu Uganda gabeere nga galwanyisa Obuganda oba omuntu Omuganda. Yoweri Kaguta Museveni amanyidde ddala bulungi ebibi enkumuliitu byakoze Abaganda ate ng'akimanyi tasobola kulwanagana na Muganda n'amalako naye. Kyova olaba atandise omusiiga ekifaananyi ekibi olw'okuba alina bye yamukola ng'atya okuwoolerwa. Ayagala ab'amawanga amalala bamuyambeko okulwanyisa Omuganda. Naye ekibuuzo kiri kimu, Abaganda basosoze oba Abaganda beesosola? Mbadde njagala tukubemu advance tuddeko emabega myaka gy'enkaaga nga tweteekerateekera obwetwaze. Kyali kimanyiddwa awatali yadde okuwannaanya yadde okubuusabuusa nti pulezidenti wa Uganda agenda okusooka agenda kuba kabaka wa Buganda nga mu budde buno Ssekabaka Sir Edward Muteesa. Kakati ng'omuzungu kyasigadde okugamba bannayuganda bo basalewo kwani alina okubeera katikkiro wa Uganda oba muyite prime minister mu lujungute agenda okusooka. Twalina abasajja babiri embaggu emmekete. Twalina Beni Kito Kiwanuka, Bendi Kito Kiwanuka abangi gumumanyi nga Beni Kiwanuka. Twalinako Dr. Apollo Milton Obote. Abaganda bawalawala Dr. Apollo Milton Obote ne bamutwala mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka ebaamunaanika era ne batta omukago wakati wa UPC ne Kabaka yekka. Teweerabira nti Beni Kiwanuka yali mwana wa Buganda. Dr. Apollo Milton Obote yali mulango, naye Omuganda yasalawo genda n'omulango ye gwe yalabamu obusobozi obusinga obw'Omuganda n'asuulawo Omuganda. Era omulango Omuganda gwe yagenda naye okumanya yamwagala nnyo yamuyinamu essuubi lingi nnyo, yamuwa n'erinnya nti bwete era n'amuyingiza ne mu bika ebya Buganda. Ku mulundi ogwo Omuganda bwe yasuulawo Muganda munne n'agenda n'omulango teyali musosoze mu mawanga. Tusemberesembereko ndabika mu gyenkaaga ndi wala kamba tuuseeko wano mu gy'ekinaana mu biseera by'olutalo olw'ekiyeekero olwaleeta omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Twalinawo ebibiina by'abayeekera eby'enjawulo nga n'ekisooka twalinawo ekibiina ky'abayeekera kye bayita UFM, Uganda Freedom Movement, ekyali kikulemberwa omwana w'embogo muzzukulu wa Buganda Dr. Andrew Lutaakome Kayiira muzzukulu wa Kayiira Gaajuule Emugulu. Twalinawo ekibinja ekirala nga bakiyita FEDEMU,
ekyakulemberwanga Sserwanga Lwanga n'Enkwanga abo baali baana ba Buganda. Twalinawo ekibinja ekirala bakiyitanga NRA ekyakulemberwanga Yoweri Kaguta Museveni Omunyarwanda alimba ensi nti Munyankole. Naye Ssaabataka mu budde obwo ng'essaawa eno ye Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiyagguka eggende ppanvu n'ava e London n'ajja mu ddwaniro e Luweero n'agamba Abaganda tugende ne Yoweri Kaguta Museveni wadde nga si Muganda. Tumulabyemu ebikulaakulanya Uganda n'Obuganda okutwaliza wamu okusinga abaana ba Buganda. Era abaana ba Buganda bonna balwanira ku sayidi y'omuntu atali Muganda Yoweri Kaguta Museveni ne basuulawo owa UFM Dr. Andrew Lutakome Kayiira ne basuulawo abafede mu Sserwanga Lwanga ne basalawo okulwanira atali Muganda Yoweri Kaguta Museveni paka lwe yatwala obuyinza. Wakati awo nga tukyali mu nsiko Ssaabasajja Kabaka yayogereza ebibiina by'abaana ba Buganda ebyenjawulo ebirwanyi okwali ekya UFM n'ekya FEDEM balwanire wamu ne NRA kubanga zino entalo si za kweyagaliza si zaaba individuals za kununula Uganda eyawamu oluvannyuma tuligabanira eyo. Omupembe Yoweri Kaguta Museveni olutabaalo lwali lumuyinza era Kampala yali emulemye okuwamba yali alemereddwa okusala Katonga. Omusajja embagguba gwe Mmekete muzzukulu wa Kayiira Gajuula Emugulu gwe bayita Dr. Andrew Takome Kayiira ye yawamba Kampala. Ate mu kuwamba Kampala n'atewaŋŋamya n'akwasa Kampala atali Muganda gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni. Kwolwo Abaganda tetwali basosoze okusuulawo waffe ne tugenda n'omupembe Yoweri Kaguta Museveni tusembereko mu myaka gye2000 nga Dr. Besigye azze. Twalinawo omusajja Omuganda yali ow'amaanyi ennyo gwe bakwatira mu Amerika nga yakamala okulondewa ku bwa mmeeya bwa Kampala mu mwaka gwa 1998 Alhaji Nassantege Ssebaggala muzzukulu wa Walusimbi omwana eyeddira effumbe. Naye oluvannyuma lw'okumusibira mu Amerika essuubi lye ery'okufuuka pulezidenti lyakerewa kubanga baali bamukubyemu n'ebituli mbutayina mpapula. Omwana wa Buganda teyayagaliza Baganda ba Muhammad Kibirige Mayanja abeddira emitima, teyayagaliza Babedi Bwanika, wabula yayagaliza omusajja omukiga gwe bayita Dr. Kiza Besigye era n'atuduumira ffenna wamu awatali kwekutulamu nti Hajja agambye muwe Besigye akalulu. Era abaana ba Buganda batambula ne Dr. Kiza Besigye okumala akabanga. Era obululu Dr. Kiza Besigye bwe yasinga okufunanga wano mu Buganda yayozanga lweyo oba yasenzanga lweyo yakuŋŋaanyisanga kisero. Abaganda bamwagala nnyo si lwakuba nti ye yaliwo yekka kuba n'abaana ba Buganda baaliwo. Dr. Bedi Bwanika yeesimbawokko, Kibirige Mayanja yeesimbawokko, Miria Kalobote yeesimbawokko, wabula ne tugamba tetugenda kugenda n'abaana ba Buganda kuba tubalabye nga tebalina ability oba potential emala obanga manifesto yaabwe tematiza kimala kusinga oli omukiga. Munnange sikulwiseeyo nga tutambula n'omukiga okumala okulonda kwa mirundi ena. Omukiga twamuwagira mwaka gwa 2021, omukiga ne tumuwagira mwaka gwa 2016, omukiga ne tumuwagira mwaka gwa 2011, omukiga ne tumuwagira mwaka gwa 2016. Naye ng'awo wonna wenjogerera mu reesi mwabeerangamu abaana ba Buganda, naye olw'okuba ffe tetutunuulira mawanga ng'Abaganda tetukulembeza Buganda wabula tukulembeza Uganda. Ne tussa kimu ng'enkuyege nti tugende n'omukiga yalina manifesto egenda okukulaakulanya Uganda. Munnange ku olwo tetwali basosoze. Anja nkulabira omunyale mu kiwundu nga mulimu Kamulali. Kyagulanyi bwe tumuleese omwana wa Buganda yeddira embogo muzzukulu wa Kayiira Gajuule Emugulu
nga tetumuleta lwakuba muganda munnaffe, nga tetumuleta lwakuba mwana wa nambi ne kintu, nga tumuleta lwa nsonga munna-Uganda, nga ne gyatambulira yonna ne gyayita mu bifo eby'enjawulo n'ewatali mu Buganda, ng'era bakkiriza nti yasaanidde ku mulundi guno tufuuse basosoze. Yensonga lwaki nkuddiddeko emabega nkubireyo ttooki nenkusembeza nkubuuza ekibuuzo, Abaganda tuli basosoze oba Abaganda twesosola? Jjajjaffe Kiwutta, lekeraawo okusiiga ekifaananyi nti Abaganda tuli basosoze, nti era Abaganda tubasosola, kubanga singa tegaali maanyi ga Muganda waalibadde tutuddeawo otudde olunaku luno olwaleero. Bakuzaala walwakitula gy'olimba ensi nti yeewamu wadde nga teri kijja kya jjajjaawo, naye wasembera n'ojjoosi yagguka n'olwanira mayira n'eruweero, era ng'abaana abaakulwanira baali Baganda. Ffe b'oyita abasosoze tuteeke ku minzaani emirambo gy'abaana ba Buganda abafiira mu lutabaalo eruweero olwakuleeta mu buyinza n'emirambo gy'abaana b'ewammwe, olabe minzaani oba teyeewunzikire ku Baganda nti be baasinga okuttibwa. Ssekabaka Yekolera ke kakuluma enteega, emmere gy'olidde etuuka n'ekubajjagaza. Yoweri Kaguta Museveni, emmere gye twakuliisa leka kugiggyamu maanyi ate gaakutusaanyaawo. Yoweri Kaguta Museveni, teri muntu yali akwagadde ng'Omuganda, teri muntu yali akutinse ng'Omuganda, teri muntu yali akulwaniridde ng'Omuganda, naye ate kyannaku nnyo nti mu mukwano omungi gwe tukubaddeko nagwo gwe twakulinako gwe twakuwa watuddizaamu bukyayi. Oluvannyuma lw'okukiwulira nti gukusinga oyagala tusiiga kasa nti laba bano ababyensonyi ozifudde obusungu. Omukyala asobola okwendera mu makaago ate bw'omukwata n'akuteekako omusango n'ayagala okwesooka gwakusaanyeewo. Ensonga lwaki oyagala otusaanyaawo? Ensonga lwaki otuwulirako obusungu bungi? Kubanga okimanyi nti watusobya nnyo. Kyova olaba essaawa eno odduka nga tewali akugoba. Oyagala okuleeta obusosoze mu mawanga, oyagala okuleeta abantu ab'amawanga amalala bakulwanireko oluvannyuma lw'okusiiga ekifaananyi nti Abaganda tuli bantu babi. Naye abo b'oyagala okusiigiramu ekifaananyi nabo si basiru. Tolowooza nti jjajjaffe Kiwutta abantu abali badaŋŋina nga ggwe, kubanga bakulaba ebigambo ebyo obyogera osinziira mu Buganda ng'ate olina ewammwe. Ebigambo ebyo obyogera ku bantu abaakulwanira era abaakuleeta. Abo boogamba ebigambo ebyo batuzaddemu abaana era nabo tubazaddemu bakimanyi tetuli basosoze. Abo boogamba ebigambo ebyo eby'obugagga bye balina ebingi babikoze mu Buganda ate era bayinvestinze mu Uganda n'amayumba gaabwe ge balina e Buganda malungi nnyo n'okusinga ge balina ewaabwe, tebajja kuwuliriza. Yoweri Kaguta Museveni essaawa eno alaba ng'alina kyafiirwa olw'okubanga ebintu bya Buganda bingi obibbye, olw'okubanga abaana ba Buganda bangi obasibye, olw'okuba otukozeeko ebikolobero bingi nnyo. Kaakati essaawa eno oyagala bali bakulwanireko bakuume ebibyo. Naye bw'oyagala bakulwanireko bakuume ebibyo teweerabira nti nabo balina ebyabwe muffe. Tewali ajja kwegomba bibye kusaanyizibwawo olwa lubuto kyoto Yoweri Kaguta Museveni. Jjajjaffe Kiwutta, lekeraawo okusiga genocide mu Uganda kubanga ab'amawanga amalala balina ebintu mu Buganda ate bye batayagala kufiirwa. Nkiddamu, ab'amawanga abala mu Buganda balina ebintu byabwe ate bye batayagala kufiirwa. Kuva mabega nnyo eri gye twasookera tetwali basosoze nga tukyatambula nammwe. Si lw'amawanga gammwe naye twakulembeza Uganda na ndowooza zammwe. Bwe wazzeewo omuntu ow'endowooza endala naye ng'ava mu ffe ne tumugamba katumukkirize n'ab'amawanga abalala ne bamukkiriza, essaawa eno tufuuse basosoze. Mwali mwawandiikawa nti Omuganda talina kutwala gavumenti,
ndagaano kize mwakola ne Buganda nti ffe Abaganda tulina kweranga bwezinju mwene mujja ne mutuula butuuzi nti ffe Abaganda tulinganga kaddo wa maati oli kajja ne yeesiimuulizaako ebisoto n'amala n'ayingira mu nju naye nga ko tekayingira mu nnyumba kayina kulongoosa bulongoosa agenda kuyingira mu nnyumba mwakiwandiika nti ffe Abaganda tuli balungi kukola mirimu naye tuli babi kulya Kyagulanyi tetwamuleetanga Omuganda twamuleetanga Munnayuganda ayina endowooza ezizimba Uganda eyawamu era ezigatta Uganda eyawamu bwepo n'ezikulaakulanya Uganda eyawamu essaawa eno jjajjaffe Kiwutta ekyo kyalabanga obusosoze natandise mbabuuza Abaganda tuli basosoze oba Abaganda twesosola bwe weetegereze nnyo tewali muntu ayagaliza kusinga Muganda Omuganda waakiri asiiba enjala omulala n'alya yensonga lwaki Omuganda azza asuulawo banne n'agendanga n'abamawanga amalala okulaga nti si musosoze ne jjajjaffe Kiwutta yennyini ayogera mu nsiko akimanyidde ddala bulungi nti waalingayo ebibinja by'Abaganda lwaki twagenda na kibinja kyo oba lwaki Ssaabasajja Kabaka yakooneramu kibinja kyo gw'ataali Muganda obusungu oyina bungi nnyo naye nsobola okukitegeera munnange watusobyako nnyo omanyi ki ekiyinza okuva mu yeebiraka waliwo ne yatugamba mbu bavandimwe tebasonyiwa kasita obalumba bakusaanyaawo era okukakkana ng'asaanyizzaawo ngulijjakana nadduli mukwano gwaffe awummule mirembe Allah amuwe ekiwummulo eky'emirembe naye nga statement ezo azikola mu lulimi lwaffe Oluganda ng'amataka agayina mu nsi yaffe Buganda baba mu ggwanga lyaffe Buganda nga kitaawe yamuziika mu Buganda ng'ayina ebirungi e Buganda n'okusinga Abaganda abamu nga tasobola nakwogera statement oba tasobola kwogera luvandimwe nga bw'agamba nti muvandimwe kumala ddakiika 2 Buganda emwazisa olulimi Buganda emwazisa obugagga Buganda emwazisa ettutumu naye ng'awulira ayina obukyayi eri Abaganda ng'era atugamba nti bo tebasonyiwa yuguyugu nga ngulijjaka nakkiridde kabbuli naffe Abaganda tetusonyiwa ate era tetwerabira buli eyatusobyako tumumanyi nkiddamu Abaganda naffe tetwerabira buli eyatusobyako tumumanyi muleke kudduka nga tewali abagoba ewaffe Buganda omwana omuto singa ali ebintu ne bimuleega olubuto singa ateka kakica munda n'amuleega olubuto tumukuba enema n'afuluma kakica oyo amuli munda naawe Yoweri Kaguta Museveni bw'oba owulira Abaganda bakutuddemu bw'oba owulira nga Abaganda bakuleeza olubuto funa akukuba enema nkiddamu funa akukuba enema wamma Baganda bange ne bannyinaze naddala mmwe Abaganda temulondanga omuntu olw'eggwanga lye kaabe Kyagulanyi ono era temukulembezanga n'ekigambo ekigamba nga mubaddera mutakikulembeza nti ono ye waffe omwana waffe Kyagulanyi tumwagala lwakuba Munnayuganda ayina manifesto ennungi n'endowooza ezigatta Uganda okugikulaakulanya n'okugizimba eddemu eyakaayakane n'okusinga ba Dr. Paul Milton Obote we baagireka tumulonda lwakuba ayina okujja Uganda mu nnyanga omumpembe Yoweri Kaguta Museveni gy'agisawuse era ne bwe walijjangawo omulala ne bw'atabanga Muganda naye nga Munnayuganda ng'ayina endowooza ezikulaakulanya Uganda ezigatta Uganda oyo mwagalenga nnyo totunuuliranga eggwanga lye ne bw'abanga Mukakwa ne bw'abanga Mululu ne bw'abanga Mulango ne bw'abanga Mukyoli ne bw'abanga Mutoolo ne bw'abanga Mukiga ne bw'abanga Munyankole ne bw'abanga Mukonjo ne bw'abanga Musoga
ne bwabanga mugisu ne bwabanga mudama ne bwabanga wesoloti ne bwabanga wawa mwagale era muwagire kusinzira ku ndowooza ze eri Uganda so si lwa ggwanga lye. Njagala kibategeezaako nze siwagirangako ku Kyagulanyi muzzukulu wa Kayiira Gajuule Mugulu mutabani wa JW Center mwawummule mirembe mutabani wa Nalunkuuma awummule mirembe wabula mpagira Kyagulanyi munna Uganda azze okugatta okuzimba n'okukulaakulanya Uganda. Oli agamba nti tuli basosoze naye nga mutabani we kubusosoze kwatudde kyokka nga ate mutabani we siimunenye kubanga omuze guviira ddala ku ngoze yamuwola omuze gufiira kwatazadde mwana omuze omwana yagujjira ddala ku kitaawe kubanga ebigambo bye yamuwaawaaliranga mu matu nti Abaganda bantu babi era tetubaagalanga. Yoweri Kaguta Museveni wakati wo n'Abaganda otaddewo olutalo olunene ng'olw'Abapakistani n'Abamerika. Omupakistani asobola ossiibya omwana enjala olunaku olwaleero lwonna ekiro enkeera n'afunayo akamere n'ateekawo olujjuliro. Baba abaana baakasoma bisimilla bagenda okulya emmere ng'amataala gavaako amataala gagenda okuddako ng'emmere evuddewo kyava agamba ya Allah laba Abapakistan laba Abayisirayiri kye batukoze laba Abayisirayiri kye batukoze emmere tugijje mu bugubi abaana baffe bafune ku kyokulya baleme kusula njala olunaku olwokubiri. Ayi Mukama Katonda laba Abayisirayiri kye batukoze emmere y'abaana yonna bagiye baana bange muwalane nnyo Abayisirayiri kyokka nga in actual sense bano emmere be bagyeteguliddewo naye baagala kuzimba busungu mu baana nti Omuyisirayiri buli w'onaamusanganga abeerenga mulabewo kyokka nga n'eri Abayisirayiri bakola ekintu kye kimu ku baana baabwe eri Abapakistani. Kyekyo nno Museveni kyali mu kugamba omwana we buli kyalaba olwaleero buli kye yalabanga ensobi zonna naye zaakoze nga yazitonzeewo ng'ekigendererwa kya kukuba mwana we kama nti Abaganda obalabye nange tebatwagala yereerere n'omwana naakula ng'alina obukyayi obwo ate ebigambo ebyo waali bigambye omwana omutegeevu nga itongo asobola okwa naye taata leero newankubadde nga kiri bwe kiti naye Abaganda be baakuleeta tuli mu Buganda tukulidde mu Buganda tuweerezebbwa Baganda tukulaakulanyizibbwa Baganda naye olw'okuba bambi ye musajja wattu mutamiivu abeera mutamiivu buli kye bamugamba kye kiyingira era naye yazimba obusosoze. Yoweri Kaguta Museveni agamba nti tuli basosoze mu mawanga ayina munnakatemba omu gwe yagamba nti I wish you were Omunyankole kwegamba ng'amunyumira nnyo era ng'amukolera nnyo amuzannyira bulungi naye ng'alaba yali muwadde bingi senga teyali Muganda. Essaawa eno yatuvuma obusosoze mu mawanga bwe kiba nga Abaganda beerezi mu lubuto lwo gamba mu maama Janati Kataaha akukube enema ojja kubeera bulungi. Yekolera itongwa geegambye munzikirize neebazeeko. Mama Kevin yaguze enkofiira 10. Mama Kevin yaguze enkofiira 10. Mama Kevin e London yaguze enkofiira 10. Tweyanzizza nnyo tweyanzege maama. Campaign eno bagiyita Make Uganda Red. Eno campaign gye tulimu bagiyita Make Uganda Red. Uganda yonna twagala gisiiga red. Kala akakofiira ne wekataabeeko kigambo nti people power oba NUP naye nga ka red.
omanyi nazzi kuno Uganda yaffe yali yaddugala kiragala naye omumpembe bibiri abitemye ng'atya okumuyeekera. Omumpembe buli kimu akisaanyizaawo awali ebibiri ebirungi yateekawo zikalina. We twasimbanga ebitooke yasimbawo ziwooteeri mwe beegadangira. Mwe twakolanga biki yonna green yagisaanyaawo. Kakati Uganda tugiprinting red, tugisiige red, make Uganda red. Paka Mukama lwali yamba obuyinza ne bukyuka Uganda neddamu okubeera green. Omukulembeze yonna gy'anaatambuliranga wagenda kusookangayo bukofiira bwa red. Wonna tugenda ekifo kitimbanga red. Kyokka nga ne bw'aba avuddewo tusigala ensigo ya red tugisizeewo. Twagala okusookera ddala tutandike ne pieces 5. Baganda bange ne bannyinaze mu kaseera kano tulinawo pieces 18. Jjajja Maria ye yasooka okugula pieces 8. Kati Maama Kevin naye aguzeeyo pieces 10. Zigenda Kampala nga ziweze 5. Tutandika okuzisupplyinga. Nze ogwange nja kugukola. Wadde nga siri ku ground, wadde nga nninga omuleme yatemwako amagulu nti sikyasobola kutambula, naye ate sijja kulemwa kukola kino kye nsobola kukolera online. Kyenvudde nkunga ggwe. Kyenvudde nkunga ggwe munnayuganda munnange. Make Uganda red. Kyonna ky'osobodde osobola okkiweereza ku 0773 97 17 57. Essimu eyo eri 0773 97 17 57. Ereeta amannya nti Abdul Kikomeko. Akakofiira buli kamu ka mitwalo 2.5 okukaprintinga. Ka mitwalo 2.5. Osobola okugamba nti mprintingisizzaayo obukofiira bwe buti. Nga Maama Kevin bwe yakubisizza 10, nga Jjajja Maria bwe yakubisa obukofiira 8. Kati ate waliwo omuntu ataweza mitwalo 2.5 naye nga yali yagadde. Ne bwe ziba 15,000 ziweereze kuba waliyo n'omulala ayina 15,000 era bwe tuzigatta zisobola okukola emitwalo 2.5 mu nkola y'akamu kamu. Gwe Muganda. Tweyanza nnyo baganda bange ne bannyinaze. Maama wange, maama waffe, Maama Kevin, jjajja waffe, Jjajja Maria oba muyite Masayansi. Masayansi toleeta. Ow'enkofiira 8 naye gw'oli eyo. Nze byonna mbikoze bye nsobola okukola mu busobozi bwange ku lw'enkyukakyuka mu Uganda wadde nga siri ku ground. Naawe kola ky'osobola obeere omusaale mu kununula Uganda. Saagala otuuke kwagala kukungula ng'ate tewalima. Tongwa Yekolera ge gange. Ndowooza ka ŋŋende ewaffe e Butambala. Thank you for watching our channel. Please don't forget to subscribe, like, share, and comment.